Uri kuyuganan lifestyle amanya nze sigawa mulishid. Ngambera okuweereza amawulire gonna gonna gosanidde okubanga omanya. Nonno amapya agaliwo gwe gw'omukulu oyo Eddie Yawe. Eddie Yawe nonno ng'ono ye mukulu wa Robert Kyagulanyi Ssentamu oba abangi gwe mumanyi nga Bobi Wine. Asobodde okubanga amaliriza amakaage. Amakaago kigambibwa nti gatudde ku eka mukaaga ez'ettaka era nga gali mu kisaidi zeeyo ekireka mu nsozi z'ekireka gye galina okubanga gali. Nonno gagambibwa okuba nti gaakamalawo oba gamazeewo obuwumbi busatu obw'ensimbi 3 billion shillings. Kati gw'oba okyanoonya ekyokulya ng'okyanoonya ekikubeezaawo nonno ku sayidi eyo ge gaamaka aze agalaga nga tegannaggwa n'alaga nti wano eno gaakamalawo akawumbi kamu mubukadde 2 wuuyo obukadde oba obuwumbi 2 paka bangi nnyo balowoozaako ne bagamba wa gana amaka galina okubanga ga mukulu Bobi Wine yagazimba emabega wa Eddie Yawe nonno nga gamazeewo obuwumbi 3 nonno omukulu ono kigambibwa nti yaliko ebweru era mu sitoola yalaga nti okubeera ebweru kye kyamuyambako okukola ssente bwe yakola ssente n'akomawo mu ggwanga erya Uganda n'asobola okubanga azinvestinga mu bizinensi ez'enjawulo bangi nnyo omukulu ono mumanyi ng'omuyimbi era nga y'omu kubatandika Dream Studios eyo studio eyo omukulu Bobi Wine jasinga okolera music we ayimba nyimba nyingi nyo kuzina nyimba kuliko Neighbor kuliko Nantongo kuliko Winnie gwenesize Nakibuuka mutima kosa nkuola kuliko akakola ennyo ke bayita mukaembe oba kaembe kayimba ako kakolera ddala kaali kamaanyi nnyo so amakaago saawa eno bw'onoonyereza mu bayimbi ani ayina amaka agenkana bwe gatyo ani ayina amaka bwe gatyo gali ku lusozi mu butuufu gana amaka galiko ekifo owasobola landinga chopper oba helicopter waliwo owasobola ndowooza wagenda studio waliwo w'osobola okuzanya ebintu bingi nnyo ebiteereddwa kugana amaka kuliko ka garden nonno famire y'abana abantu bw'otunula nti buli omu asobodde okubaako n'achievement gy'afuna naddala mu by'ennyumba nti omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu wa Bobi Wine amaka ge mwagala wasaidize ye magere nunaga amaka gadde nnyo kati ekiseera ekyo omuntu wabanga yasobola okuzimba amaka bwe gatyo ne kati ng'ogalaba nti gakyali ku mulembe aganga amaka gamazeewo ndowooza emyaka egisukka mu 15 nga gaweegali amagere paka ne kati nga akyagayina kitegeeza bannange eyo mu butuufu achievement y'amaanyi nnyo n'omukulu Mick Wine naye oyo muto wa Bobi Wine naye n'azimba amaka nago mwagalaba nga malungi nnyo nga gafaanana bulungi nnyo tekyakomaawo n'omukulu amanyikiddwa nga Banjoman naye n'avaayo n'alaga amaka kati naga omukulu anion chairman Nyanzi nago n'wakubadde balaga tekanagwa bulungi naye nga nago maka kati abantu bano mu butuufu bw'otunula n'olaba si bya politics ndi mu bajja ssente wabula zino achievements zibaddewo kuviira ddala mabega kubanga otunula omukulu Eddie Yawe yeesimbawo kaawo mu Kampala Central era MP Muhammad Nsereko n'amukuba akalulu newankubadde yavaayo n'akireyiminga oba n'akompureyininga nti baamubba era ekisanja ekyaddako mu 2016 n'ajja wali eri mu bitundu byeyo ekira naye simba ku mwami oyo Ssemujju Nganda naye n'amuwangula akalulu mu kiseera kinene era azzeemu n'avuganyakawo mu kamyufu oluvannyuma oba kale awo ng'ayagala kaadi ya NUP era ne bamuwangula bamuwangula
Nagambo why? Ateka tinkolechi. Kanso kembi vemo yote. Yada mkwe simbao. Nasoka posinga. Baze. Ba kola ebintu ebyenja ulo. Elanga family ya wazizimu kufamile. Ezivudde mu abayimbi. Mwava mwani. Waliyo omukulu. Oyo Mickey Wine. Abanye mumanyi. Banjo mani ya imba. Neti ya imba nyo. Waliwo motowe Dax Vibes. Oyo yaka kola ishibine chiche. Waliwo no mchala au. Mwela bideri nyali au. Ni muimbi. Ba imba. So family ya manyi nyo yirandiza yika. So abantu bangi nyo. Bafudeo ne babigereza. Ne bagamba wa. Abali kusendeza Museveni, abali kuchino. Banange, abantu bakola. Edi yawe ngawe kunyonyode, timusajja muimbi, era mumujukira ngali awo mafrigo, na kubira ddala muziki, ngaimbi na ddala. Era yomu kubayimbi abakulu, abaluddewo, abamazewe bange dene. Netudda kumulala nti atabaddeko politician. Kubaye mukuvayo kwogera nzuka program jali ayogera kutoka talk show, yavayo na agamba nti nze okulekera omubaka, Muhammad Nsereko HFHO bangulo bukadde bibiri bwatu bwe yayogera ekirigize nezu sende sobola kuba entandikwa y'ebintu ebira nono ne ofisi za nupu onaona weziri okiwulira awe kamocha nalyo lirwe kulaga nti ttaka ly'abakulu bano obali omukulu oyo bwe nkitegeeza nti byantu bya bannannyini bakozi era bakola kikulu kya byonna kasowerera abaana n'obasomesa kyekisinga okuba obukulu ate kasaba beera nga bakwatagana ngono akwatagana ne mutowe akwatagana ne mukulu we kitegeeza basobola okutuuka ku lyengedde nono nze nja kukkiriza ndigana amaka agazimbye ku ssente ze na kumanyi ge olw'ensonga nti gamaze emyaka nga walaba amaka ga Mickey Wine amaka ga Mickey Wine gamala emyaka nga tegaggwa paka bwe yatuuka essaana n'agamaliriza kati n'amaka g'omukulu ono tegazimbiddwa omurundi gumu nti negagwa nedda gaze process by process okutuuka awo wemugalabira wegali kitegeeza azze agazimba azze agabeezaawo paka awo wegali kati nonno achievement y'omusajja tujimulekere abeere muwanguzi yagalire makage na hizi yatunula bwenne ngambo tuufu fetu chari muzanyo. Bwagaba nga giga amaka. Gato dekweka mukaga. Amata arabulichimu. Mgama zeo obumbi busatu. Abantu abasinga na wakugamba atino. Milioni bitano bibyo. Wano mugwanga munjulira. Omuntu okwata ku milioni kumi ndizize. Aba ya gana kulinya abantu kumutwe. Aba ya gana kuba kuli omu kwa asanzi. Kati omuntu wabanga kutezo sende. Na agama atino kangula amaka. Chirunji. Tasobodde kugenda nti kati kangazimbe South Africa, kangazimbe Egypt, Bungereza oba wa agasimbye ku butaka. Kiraga nti sente ye yalali. Kati abantu banyo bajja kuvaayo boogere nti sente zivudde eno, zivudde eri, bannange temwerumya mutwe. Omusajja producer, yinanyini Dream Studios, atenga muhimbi, atenga investor omukufunze kuba wagamba nti yakolera kewe na kwa mauna investing kitegeeza nti investor kale nze nsegadde nze segawa mulishe.